tenti zino eziri eno muddo gw'emuli bino ebya Bulange era nze akusoose okulengera Kamalabyonna gy'ali nsaba twetengere baneekiririre n'engalo ez'amaanyi twanirize omwana w'engoma Omumbejja Nassolo Ssaabasajja Kabaka gw'atusindikidde. Era mu kiseera kino Kamalabyonna amulaga olukiiko oluteesiteesi oliko Oweekitiibwa Noah Kiyimba. Engalo tezimala mugenyi mukulu ng'ate Mumbejja ezo tukubye za Katikkiro katukube ez'Omumbejja. Ssebo Omumbejja tusanyuse nnyo, tusanyukidde ddala. Tusanyuse nnyo, tusanyukidde ddala era engalo tuzikuba okutuusa nga Omumbejja atuuse mu kifo kye. Gwanga Solomoni Luva tugenda mu kifo. Ennyimba z'amazaalibwa. Mukama wange ssebo Omumbejja watuukidde, baminisita ab'Obwakabaka
ebyenjawulo ebyobwa ekitiibwa Noah Kiyimba nga tuli naye berwa abasenkulu akulire eddiiro ly'abasenkulu omukungu Roland Sewuku nga naye yakabidde dda ne basenkulu ab'enjawulo mu bitongole ebyenjawulo. Kamalabyonna agenda okwaniriza omugenyi omukulu